Okiwulira butiri bupotebo naye nga ntandise okubalaba abakazi mbatumidde ng'oyambadde onyumye oli smart mutambudde banamusula mulumwe mulinga abali mu kisulo ntandise okubalaba muli wano weematira naye kumbe eri musula mu ddeeka olutuuka ng'otandika shalonyizikaako ewala n'olikuumana naye oli wano oli mu kwepanga abakazi obayita mmere omukazi omukwana neyeeraga n'olugamba oba avudde luddawa ogenda omulondoola ng'asula Kiteezi mu kasasiro naye nga nali wano yeepanga nze nakagoberera ngenda okulaba kava ku booda kabukanga akasaveya. My God, my God, obwedda nfaaki kumbe kasula eri Kiteezi alina kasasiro omukazi buli mukazi anyirira kyava wa bbeeyi aa kaba kalungi nga kanyarwanda kafesi ka kinyankole nga kyafubutuka oho wasanga balugwala abasajja bane mulyasiro kulyasiro sikulya mwana bananga abakazi omusajja waba akulese ku tabani ng'akuyisa oba omusangewo abakazi mutandike okujja nga muli seeti mulimu omukazi gw'okwana najja wano balina appetite ng'alya nnyo n'asooka alya amagi n'alya amayuuni n'anywa obugi n'ajja nga kuse n'agamba nja kulyako katono ndage class kumbe eri amaze okukkuta musajja wattu ali mulaba ali mukungu nakunja oluto ne lutokota lava alinga agikola n'enjoka okiwulira muyinza okubanga obujja okubiitinga omundu ebintu ebitalaafu biba bingi mbabuulira amazima okiwulira ebintu ebitalaafu omuntu atambulira ku booda obukwekwe bwaki oyambala bwaki ogenda okuva enasanga okutuuka wano wakubye ampo ng'eriisa erimu buyiisi ogenda okuyingira omanye oli kompulidde kumbe wano olinga sajja amanya kubuuza eno lyambaki ajasiti obwoya bwakutti okubuulira ne bw'oba ofunye omusajja omugagga muwe ekitiibwa sente tekoleka obwedde basajja batreva baabo they have money musajja omugagga wanjawulo kubuulira amazima lwakuba Katonda abalansinga era bw'oba ogenze mbagagga ng'ogenze ku speak day teri omwana wa mugagga ali active ku stage nga wa mwavu oho ow'omwavu omumanyi kaba kanjawulo edimi stress oyo gwe mulaba ayina essanyu lingi okubalaba akaana kabavu kaba active ne koogera abalala asika asikaali oyo gwe mulaba mbula kanjawulo naye bana b'abagagga bakigamba yimba kiba kyakawundi dakiika ezo omusomesa alagamba mukisonyiwe Sharon apamye Katonda bw'atyo bw'akola ebintu abibalansinga ogenda ku mikolo gy'abo abasajja abalina sente waliwo bassebo bagagga baba nakolagana Barashidi Lukwago baabo balaba era ogenda ku mukolo kuliko bano Barashidi MC wayo najja nayogera ku mukolo bano tebaba na ba MC tebaba na boogezi baba na ba MC ani banyonyola nanyini motoka UBR 756 Range Rover Setramo oba Benz akuyiteko muli ku mukolo kuliko Barashidi batuleva nasetulamu ogyeka busumba mufuna mpola bo tebaba na MC baba na mwogezi najja kino kirango kyakagwirawo omukyala eyazze n'omwana ow'erisefu gy'otuyamba omwana wa pami okuliraana enva ate tugenda kujjula gwomanyi obwakwe bubonyabonya manya kinoonya sente etereere kubulira amazima family eri organized mutunayo abasajja abagagga naye abakazi mulina ekisibwe mwe mutubonyabonya omusajja n'afa okiwulira n'atagambako kyaliko olwokuba wamufuna nti mu kisenge w'amaanyi onoonya akutta funa batuleva abo tebalina maanyi mulaafu olutuleva oyinza omulaba nga mukwano dakiika eki mama bebi yamumanyi sekendi emu kyala mugamba daddy okoye nina meeting tweba boolaba kanyinkuwulira dakiika ezi nkubuulira amazima naye ababodaboda batambula bali emirondo eva babeera baloodinga agenda okutuuka mu luumu ng'ali atalinga muyeekera kubuulira abo batweba Katonda tayinza bawa byonna teri Katonda akuwa ssente buli kimu n'akikuwa abo batweba temuli era tweba ye muntu asobola okweyambula akantu nga kamalamu amaanyi nga kanyinkuuli abo boolaba kati ate batweba bayaayi akimanyi alina katini tajja direct atunula eno ajjanga ninja akulaga mugongo mugamba tweba kyuka nzijanga gyetiri mbaleeta kanyinkuuli tweba kyuka nzijanga lembo nalyoka akyuka omulundi gumu mami surprise kano kagirayo omukiga naye baleeba akakira ku manyo yoka ati mwenyoko N'omusoga alyoka n'abalugwala ali okusolo y'amazi. Naye abaganda bayaaya akawaana maama kagimu. Guli owe guli. Jangu okutidde bambi akutya ati omunyo. Bambi omunyo akutya agenze kaaba. Omuyaya alina yiti oba yiti ekyagalanye eggwanga. Omunyo gutuuse ne mu lubiri bakuteesaako. Puulo. Osibye emmere. Owaaye nina abaana ndi musajja muzadde. Ate ani anaaba ku mulimu gwe nnina obbayiyiriza nze njigule nina ebyo ebyokudiibuuda. Bano bakola surprise babaaba ng'ozuuka na bukyali nga bw'omenyo. Kyokka wagenda okuleeta omwana mu kkooti ng'atunula ng'anuna omunya. Soko tosabira omugagga akayimba come here. Request a song for Mr. Trevor. Baabo bajjajja bagenda. Baleke bagende bamaama bwegudde empewo. Madamu ali mu kutusaavinga. Bali kufuna abasajja balina future kikwano. Thank you very much. Bambi wandibadde ofuna silver plate nompakingira ddala lumuze nnina abaana bino byozunga ne buno obunyinkuulu tebikola. Ojja mugulira endala mpakingira ebintu ebitegeerekeka kubuulira amazima. Ebitegeerekeka omwana akola mufumbiro sooka ojje. Leetayo silver plate bateekemu keeki yange yanguwa enviiri zimulinga akabbo yanguwamu. Eno yani nayo yange sooka ojje kwata eno giwe bali mpakingira nze nnina abaana n'ebizibu byange. Bambi weebale weebaze nno abantu okwagala bbaawo. Ate ekisa ali buki bakyagalanya emirembe gyaba lwaki era azunga ne booda ze mugakwesonyiwa mumpe njogere naye. Bebaza abantu abo bagadde nnyo bbaawo. Basewo ne bannyabo bambi neyanziza neyanzige wabula ngenda nakufukamira. Basewo ne bannyabo neyanziza neyanzege. Omwami wange bino ebintu bya surprise abadde tabyagala nnyo naye nagambye kambimukolere ku luno. Nina ne mikwano gye bulijjo gyangamba naye nga sigirabangako. Ate bano abantu be mulaba wano bano basajja bagagga nnyo. Naye nabajje ku mirimu gyabwe ne bajja ne bagamba bajja kubeerawo. Mwebale kwagala omwami wange. Buli omu azze nsaba Mukama amwongerere ku by'alina. Kyali serious. Yogera yogera. Yogera amwongere ku by'alina. Genda maaso okusinala kugwo.